Abavubuka abazuuliddwa kuliko Kiberu Julius, Kajimu Twaha, Mukasa Juma ne Nahiru Muhammad. Era buli omu bamusudde mu kitundu kya njawulo. Abavubuka bano batubulidde engeri gye bawambibwamu, abasajja baali bagalidde emigemera wala, era abakuba emiggo wamu n'okubatulugunya. Kiberu Julius agamba nti tagenda kwerabira engeri gy'abadde ayisibwamu naddala okuliira ku muguwa n'okusiba akakookolo okumala emyezi ebiri era yafuna obuvune ku mutwe. Abadamu ne bansiba akagoye akalala kwano ku maaso nga sisobola kwetegeeza muntu yenna ky'oba onooba oli. Wabula nga ndi mu kutya kungi omusayi gunvaamu mungi guyiika. Ne bansiba pulasita ne baddamu ne banteekako ekinaakaani nzenna ne bakisiba n'omuguwa obuguwa bwakyo kye twandiise nga kye masiki oba akakookolo. Bani era batutegeezezza nti mu kizimbe gye babaddeyo abasibira wabaddeyo abantu bangi ddala basiba mwana era mujjudde emiranga n'okwaziirana anti babadde ng'abatulugunya ebitagambika. Kati mu kisenge eyo gye batusibira kuwulira maloboozi ga bannange naye nga owulira eddoboozi ng'oli bamukuba kuba buli omu bamukubanga mu sitayiro ye sigaa nti oba galamira bakube. Balutegeezezza engeri gye basuuliddwa mu bibira eby'enjawulo ebisangibwa e Masaka ku ssaawa nga 8 ez'ekiro era bamubadduse kiwalazima okufuna obuyambi. Kwata ne bansuula mu kibira kya Kalitunsi ne baŋŋamba tuvaawo ne bansonsika muto wansi ne bambikkako ebisubi ne baŋŋamba tukola kituvaawo. Ne bansudde mu nsiko eyo mu kibira ne baŋŋamba tugenda kuziika mu kinnya. Nagenze situka nga wendi simanyiiwo. Manyo obudde bukyalibwako makya ne ngamba wano wendi sivaawo natuuse mu maka g'omuntu omu ne mukonkona bubi nnyo yagenze okuyita chairman ng'essaawa ziri 8 ogw'ekiro. Abe Bitwalo nga ye ssentebe w'ekyalo Kisowera agamba nti okuwamba kuno kuva mu kuwakana mu ndowooza z'ebyobufuzi nti era naye yayita ku lugwanyu n'ategeeza nti bano abateebwa kivudde ku mawulire terifayina geraga agakwata ku bantu abawambibwa. Nali ntudde nagenda okwekanga nga abasajja bankutte. Abasajja baali bankutte tebaali mu byambalo. Munnamateeka Abawambibwa Abdallah Kiwanuka akutegeezezza nti baludde nga beewuba ku poliisi ez'enjawulo nga banoonya abantu baabwe wabula nga tebalabikako. Ono alumiriza Minisita Kibuule nti yali emabega w'okuwamba abantu emukono. Ekiwamba abantu mu mukono naddala mu mukono North Constituency ntwala obuvunaanyizibwa okutegeeza eggwanga kyatandikibwa Minisita Ronald Kibuule ng'akozesa abajaasi be abaali bamuweerebbwa ng'akozesa omusajja bamuyita muganza nga yita lieutenant nga bawamba abantu nga batwala mu kikomera kye nga bakuba kibooko. Obwo bujulizi mbulina era n'abantu beyatulugunya we bali. Mu ngeri y'emu Ismail Ssenkubuge eyali omusisi wa Kyapati e Katogo era omuwagizi wa Kyagulanyi naye alulojja oluvannyuma lw'abakuumaddembe okumusesema ekiro ekikeesezza olwaleero ne bannaabalala 5. Ono atulombojide naku gy'ayiseemu eyo gye bakwekebwa era tulaze ebisago byeyafunirayo. Twasooka batuyisa bubi kati deni nebatujayo eri nebatujayo nebatuleetera mu kizimbe ekira gye tufunira obujjanjabi era omusawo abadde nga ye n'atulambula n'atuwa eddagala ona bayakafuluma abatukuba ne bayingira. Ategeeza nti yasuuliddwa ku kinnamuyenje era bagandiddwa okwogera ne bannamawulire ng'anaakikola waakuttibwa. Kutamya wansi n'okubikako ebisubi nakutaka ejinja ku mutwe ne bagamba oba tugenda kutta era nzisimu yange bagimpadde nga nebasekutaka ne mbabuuza te sente ze bankwata nazo ne baŋŋamba zito zinoonooza kasito otuuse. Gye bavuddeko ebyokwerinda batangaza bannayuganda ku kiwamba abantu ekikudde ejjembe mu ggwanga wabula ng'ensonga zino bazibalaatiramu ng'ate abamu balaga nti tebazimanyiiko.